Ayingira nga Kati bw'ayagala. Ntandikire ye Fred owayogeddeko naye nti oba amanyi waali oba ki? Naye nze kyendowooza, kuba nali namugamba ngenda kuloopa ku poliisi, ngende nfune ebipapula by'eddwaliro ebiraga munno wankuba, balage nga bwe wankuba bwendi omulwadde, mbireete. Omufuzi wamutiisatiisa. Saamutiisatiisa. Okutiisa. Nze nali ngenda kumuloopa nti teyankuba. Tosoose kuŋŋamba nga tewabiŋŋamba nze. Wandibadde oŋŋamba ku kiki kyogenda okukola. Ogaane olw'okuba omuwolereza. Ekyo ekintu kyali kirabwa n'omwana omuto. Ŋŋaana biki? Yakuyiikiriza, yakukubya, tebana. Nze munaye nali mutwala ku poliisi, naye ndowooza nali mugamba yakidde neyeekweka. Kati yamanyi oba alinze mpona alyoke akomewo. Nze neekebeza dda mu ddwaliro. Talina namba ye? Empapula mbiyina. Talina namba ye? Yeah. Eyiyo kubireko, takubira wadde wakyo? Nga nkubira ku ddiiru ki? Nze nina emboozi nenakanja. Nakale naye nkubule mata kati bwewatuuka ngugenda ofuna ebipapula by'eddwaliro. Nnyo. Nakanja kuyakubira. Ah, evidence. Kati bikugasa ki ng'olwedde yadduka era tali? Nze manyi. Kati ne bwe munoonya, kitegeeza oli bwotuuka wano nga bamusiba. Sinamulumba, naye for security purposes mbirina. Naye kati ngenda tandika kubanga gwamanyi gye yava oyo omwana. Ani? Nze amanyi gye yava, nze. Nze nalabira wano nga mwemanyi. Nze Oyo omwana namulabirawo.